Ensangi zino abakulu mu by'okwerinda tebakyanywera we batuula nga balinga eyabuliro w'olugambo okuva basajja baabwe lwe batandika okunyonyogera emigemera wala mu ngeri enkyamu eviiriddeko abantu ab'enjawulo okufiirwa obulamu bwabwe. Teri kitukoze bubi ng'ekyo. Naddala era ennaku tuli mu ntuula mu nkiiko nnyingi tuddamu okutunuulira empisa. Kubanga omumpisa ezaffe tewaliiwo kiyinza kuwaliriza musirikale kuba muntu yenna ava ku mukama awo muntu yenna owa bulijjo okubasasa. Minisita avunaanyizibwa ku by'okwerinda n'abaazirwanako bamulanga kisempijja agamba nti okusinziira ku ngeri gye batendekamu abajaasi tewali gwe basuubira kutunuza mmundu mu bantu be balina okukuuma era balina okusala amagezi okukikomya mu bunnambiro. Sempijja era ayongedde n'atangaaza ku ky'okusasula abaazirwanako. Okusookera ddala ntegeeza bannayuganda nti okulwana kwaffe ffenna kw'abantu bonna tetwamanya nnyo nti tulisasulwa. Ekyaliwo tufune emirembe tukole tugira ki abantu bye tusobola okukola. Naye ebintu bigenda biddiriŋŋana tugenda okuika nga tugamba naye ate munnaffe gundi sempe egingi nti ate ye yafiirwa kinene n'ente ze ziwaayo. Oyo n'enyumba yasaanawo okugenda mubaamu embeera eyo nga bwe tuze mu gavumenti ti ebintu ne bitereeramu gavumenti ebyenfuna bigenze biterera ti sempeebwa oyo atunulwemu. So mulimu abantu ab'engeri eyo nga bagenze batunulwamu. Abatannasasulwa abagumizza nga bwe waliwo enteekateeka y'okubawa ensako yaabwe. Naye olw'okuba nga kino kintu kya ggwanga kinene ndowooza abamu tebanatuukibwako nga bandisaanye. Naye mukulu minisita waffe wa Luwero yatuwadde obukakafu nti abantu abo batanatuukibwako nabo gavumenti ejja kubanga obutafaanana ndoza na bitundu birala ebyafuna obutabanguko nga gavumenti eno emaze okujja mu buyinza ng'ebyengulu ebitundu ebya Luwero gavumenti eyina kukyekwatiramu yennyini tibifuna pulogulaamu za World Bank. Wabula omubaka wa Kalungu East Francis Katabazi Katongole agamba nti kyewuunyisa nga abakulu mu gavumenti mu kifo ky'okufa ku baabaleeta mu buyinza ate abamu bongera kubba babbe ekyongera okwanika omulugube ogubajjudde. Abantu bonna abavibwako ebyabwe byetaaga ne bibaddiza naye kati kye babasasulamu ate kwongera kubabbako n'ettaka. Akubba n'akukuba n'okukuba yebuvuma twatuuseyo ng'ekiri eyo emiggo bakubbira ku muggo bakubba ne bakuba n'okukuba. So kaakati ekintu ekyo sisuubira nti oba pulezidenti tamanyi kikigenda mu maaso mba neewuunya. Bw'ati ategeezezza nti gavumenti esaanye okuva mu kwogera obwogezi esasula abaakosebwa mu lutalo olwagireeta mu buyinza kuba baagibeererawo ng'enjogera bw'eri. Ne bw'otava ku bantu bokka neetugeze zi yuniyoni zibatwalira emmwanyi zaazo nakati tebannaba kusasulwa kubamalayo kyewuunyisa ene ofcourse union zo n'okuzitaba zitaba zigenderedde. So kati obutali bwenkanya mu ggwanga bungi nnyo tolina kyoyinza gamba nti kino kubanga bingi nnyo kafukunya. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.